Omwana wa mama muwala. Banagenda okukizi. Banage muganda wange okanso okulaba baba. Banage nakulunyonyi. Nezo kwenda owomuko. Owamwani nazo nalwa mama gakanso okulaba munange. Ndagira opatiddeko baba wano ndije baba. Bana weyongera kunirira. Ati munange ongezaako. Oli kushana na bushana na sister. Wale kusima munange baba wako omulungi. Kulira kwawo. Muri mutie no. Ye tuli naye ate baba. Sikutegedde kwene enkoko eno. Kubanga munange ngejaga muno obukonko. Ko ngambe enkoko andibadde ogisanga wano mukodomi onaagisanga. Kale kamuko irime wange oyo omwidi. Ndirira irala n'ebyange. Zena ngenda amusanuseko. Edide dona tudirire. Zadi tuwatanga. Baba munange langa nange we mumanyi munange. Yebale. Yatambudde mwelanga omanyere ebintu bye. Yemna baba nensanya ensini. Osobola okutoranga kwenkoto. Kana kapira kali musense. Tandiko kasabe olwaleero. Tupye kadde. Tandiko kasabe. Mama nyawana. Soko linde kunya full. Oliotya musanga ine. Musanga ine. Soko osirike. Owange mama kandani. Okwate ku sente zange. Ogabulira abantu bewamwe. Ako osanyuka. Wani ko bigambe yo mama. Obikasirika bwenange kanakana kugabulira yo kisirika. Muve wamwe yejinja mumaze okujajaja tolina kye wetise mwatamatamada mwafumbira empomo kazamayuni mulibavu muli banaku emyaka konna otudde kwana gwenja kubonekereza nawe wako esente zange nozitoolako otole ku sente za kaka Kimwambo okulira manyoko nkoko mudde esente zange esente zange Boli kuba mwana wange wantumbu tina pikiriza kuno okakwatikejo. Enkoko ninze ndibakwanze mbira nayo mukyalo wayife. Enkoko eno yoli kubona tulinze mu kisiba mwana twakwandika tole mwesavu empanga ndikuletere owuta kusupu hayo likasada kakopiko pyocho olikwira kumwana nazo oli mukuba mu maiso gange tenda kuchikiriza netaga kuba munange mwami olengere enkoko omunaye baba yagiye fena tuwutire wamu. Yajije mukyalo. Obuko bulungi. Wabona omukazi azira makulu ati nono zera nakubonerawo nali tijja kwa mali na muko mulungi. Tiwese ni sabino wano. Girota yalise munange. Kile kama lebina tayari sabichi. Sawe ne enkoko yange ndikuja nayo. Nimani nazo ndikuja nayo. Kitegeza nti omubi sabubi omukuba buli kasera. Baba tugende ndikwizaye wife. Ndakuwa omusajja ategeera ali mama makulu ati. Tero sada ngono. Abazwa amakwena. Saka banyange mulire. Kirungi abalira kale kuzalira kaja azalira abantu bitamuta